Sigali ya Uganda damu zilisa zewo nti kubalaza ya sabiti ya jange na kuzo mwezi kumina mukaga. Ule bagendo okutani kukulide emisango joneje kusa kubiyokulonda okwali woko ontani kwa yomwaka kuno. Emisango 15.5 je jigendo okuulirwa mu kkooti era abalamuzi 3-2 be balondeddwa okuwulira emisango gino nga balondeddwa akulira abalamuzi ba kkooti enkulu Dr. Flavian Zeja naye nga waliwo n'emisango emirala egigenda okuwulirwa egiri mu kkooti ezisookerwako. Kkooti enkulu ey'Embale yeyina emisango egisinga obungi era eweereddwa abalamuzi 6, Kampala eweereddwa abalamuzi 4, Jinja 4, Fort Portal 3, Masaka 2, Masindi 2, Mubende abalamuzi 2, Empigi baweerezaayo omulamuzi omu, ate Embarara, Lira, Kabale, Neggulu baweerezaayo omulamuzi omu omu. Simbi akawumbi kakuno kamuno obukadde 2 zezigenda okusaasaanyizibwa mu kuwulira emisango egyo era okuwulira emisango gino tekugenda kusukka nnaku 30 okusinziira ku kiragiro ekiyisiddwa. Ayogerere Sigeddamu zi Jameson Karemani asinzidde ku Media Center mu Kampala n'ategeeza nti bagenda kukkiriza abawaabi yadde abawaabirwa okwetoolola eggwanga lino okujja n'abawagizi baabwe ku kkooti ezo olw'okutya okusaasaanya ekirwadde kya COVID-19. Kooti tujja kuteeka ku ebifo abantu we bajja kuba nga balindira emisango gyabwe nga tiginaba kutandika, we bajja kuba nga batuula ate nga b'obizaavinga SOPs ebya social distance nga balinze emisango gyabwe kuba nga gitandika okuwulibwa. Buli ku ntebe tulwako mu kkooti tujja kuba nga tu making sure nti tulina social distance. Abalamuzi baffe n'abakozi ba kkooti twamazedde okubagamba engeri ki balina okutegeka amakkooti okulaba nti abantu tubatuula bubi tebavayoletinga SOPs ebya social distance. Buli musango gujja kuba nga guyina ekiseera kyagwo. Twafunye ensimbi ezeetaagisa okuwuliza petitions zino. Tulinayo ne emisango emirala eri mu kkooti ento nabo bagenda kuba nga batandika okuwuliza emisango gino. So budget enu ekwata ku misango egya High Court n'emisango egya kkooti ento. Parlamenti ya Uganda isize ensimbi obukadde 50 ezinasaasaanyizibwanga ku buli mbaka wa parlamenti ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kampuni 3 zeziweereddwa omulimu ogw'okuziika ng'abaka ba Paalamenti nga bafudde, nga kuno kuliko ya Uganda Funeral Services, A+ Funeral Management ne Kampala Funeral Directors. Okusinziira ku biwandiiko CBS FM byerabyeko, obukadde buna 50 bwakukozesebwanga era nga bwakuziika babaka ba Paalamenti abakkiririza mu Yesu Kristo Omwana wa Katonda, so nga Abaisiraamu bo baakusaasaanyizibwangako ensimbi obukadde 37. Obukadde 50 ez'okuziika buli mubaka kuliko obukadde 10 ez'okuzimba n'okuyoyota entaana, nga kuno emitwalo 30 gya kusima ntaana, akakadde kamu emitwalo 7 gya kuzimba ntaana, ate obukadde 7.97 za kumaliriza malaalo, songa emitwalo 30 gya jinja eriteekebwa ku ntaana okuwandiikibwa ebikwata ku mugenzi. Sanduke yomugenzi era omunaziki wanga abaka ba Paalamenti nga bafudde etumiddwa American casket ya kugulibwa ng'ensimbi obukadde 7 okuliisa abakungu bazikuteereddwako obukadde 14.25. Okusabira omugenzi kuteekeddwako ensimbi obukadde 6, nga kuno okwekulya 20 eginaaweebwa kwayo ezinaayimba. Okuyisa ebirango mu mawulire kuteekeddwako ensimbi obukadde 48, nga omukutu gw'amawulire ogwa gavumenti ogwa UBC ekirango kimba kisasulidde 50, ebinaayisibwanga mu lupapula lwa The Daily Monitor obukadde 240, songa ebirango ebinaayisibwanga mu lupapula lwa mawulire olwa gavumenti olwa The New Vision nako bataddeko ensimbi zaako. Contract eno ejjidde mu kiseera nga n'ebiragiro bya gavumenti okwetangira ekirwadde kya COVID-19 byeyongera obukakali era nga abakungu abeetaba mu kuziika tebalina kusukka 20. Omukago ogutaba ebina by'obufuzi ebiyina abaka mu Paalamenti ogwa Interparty Organization for Dialogue Ipod guwanjagidde gavumenti yaako nesse ku bbali obukyayi bweyina ku kitongole ekya Democratic Governance Facility ekikkiriza okuddamu okukola emirimu gyakyo mu ggwanga lino, kubanga kye kibadde kisinga okuvujjirira emirimu egy'ebina by'obufuzi n'ebyobwannakyewa mu ggwanga. Ssentebe w'olukiiko olutaba abawandiisi b'ebina by'obufuzi mu mukago guno era ssaabawandiisi w'NRM Richard Todwong ne Dr. Gerard Siranda ssaabawandiisi wa Democratic Party basinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kyabwe Ntinda ne basaba gavumenti erowooze ku kizibu kino ekiviiriddeko okukosebwa okw'entambuza y'emirimu ne mu kuzimba abakulembeze abajja. Interparty Youth Platform nayo era DJF ejiwagira
So tulo ozanti government yandiye kubye mu kifuba ne sumulula DJF ne komawo ne kole emirimu gyayo kubanga emirimu gyekola sijja bya bufuzi joka naye giyamba n'ebirala. So tuyimiridde wano ngaba secretary general nga tumaze okwekebera nti kuvevaawo tufunye obuzibu bunene kulaba nti emirimu gyaffe gitambule gy'enjawulo pati ze zitasobola kuteekamu kasente kubanga siyinza kuteekamu enale nayo teyinza kunteekamu directly ne UPC bwetyo ne DJF yo esobola okuteeka esente wamu all across. Dr. Gerard Silanda ne Richard Oduong era boogedde ne ku ndagaano y'omukagogo eyakolebwa ng'egatta ebibiina by'obufuzi bino awamu nti yakuggwaako mu December w'omwaka guno era nti batandise okuwandiikira ebibiina ebirala naddala ebyafunye abaka mu Paalamenti ng'ekya NUP ne People's Progressive Party PPP okwenyigira mu kuwa ebirowoozo byabwe ku bye beetaaga mu mukago guno gutambuzibwe. Endagaano mwe tugenda okukolera mu mukago guno mupya okugenda okuvaawo nga 2022 paka 2026 so bajja kuba n'omukisa nti tetubaleeta bulesi mu kyetwamala nga jema yayingira wakati mu process nga teyina mukisa gukyusa naye bo balina omukisa nti bagenda kujja batambule n'ekiriwo ate basobolwe nabo okwenyigira mu nteesaganya ez'omukago mupya gwe tugenda okutambula nagwo. Ayinza okubaawo fena mbuli omukadde tuyina okuleeta ensonga nti eno ekoze bulungi tujongere mu maaso eno tekoze bulungi tukyusemu wano tuwano wabaddewo obuzibu tuterezemu wano n'abapya abajja nabo bajja ne ideas ezaabwe oba ebirowoozo ebyabwe omukago gwa iPod gusobola kuzimbibwa gutya okubanga ddala gutuukiriza kye twaguteeseza okubaawo okusobola okukola. Amyuka saba wandisi wa FDC Harold Kaija agambye nti bagala endagaano empya egenda okukolebwa balabire ku ntambuza y'emirimu mu mawanga amalala okwewala okusika omuguwa ng'ebibaddewo nga FDC tekkaanya nabyo. Muhammad Katerega saba wandisi w'ekibiina kya Jema agambye nti omukago guyambye nnyo mu kuzimba abakulembeze abesimba era bagala guleme kusaanawo olw'enjawukana ennafunafu. Omukago guno werutuukidde leero nga guyina bammemba okuva mu bibiina bitaano okuli NRM, FDC, JEMA, UPC, DP ne DP wabula nga gwakweyongerako ebibiina ebirala okuli PPP ne NUP. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Omuntu asobola okusibwa emyaka 3 nga avunaanibwa gwakulebula muntu nga munnamateeka Ivan Bwoweka Kunguru bwannyonnyola. Obuwairo 179 n'18 obwa Penal Code Act kimenya mateeka okusabuka oba okusaasaanya ebyakalebule mu buwandiike oba mu bigambo ebyogerwa ku muntu yenna era singa obero koze ekyo osobola okusibibwa obutasuka myaka 3 era ne kkooti esobola okukutanza n'odiirira oyo gw'oyogeddeko ebyakalebule. Ensimbi obukadde 20 ezaasindikibwa kugombolola ezikola Kampala okuwandiisa n'okusunsula abantu abalina okufuna ku nsimbi z'omuggalo zitabudde bakiraaka n'abakulembeze abalonde mu bitundu ebyo abakulembeze bano bwe bagambye nti tebamanyi mayitire ga nsimbi ezo. Ministry ekikula ky'abantu yaweereza ensimbi obukadde 20 ku buli division ekola Kampala newankubadde nga mu kusooka ministry ekikula ky'abantu yali erambise nti ejja kuweereza obukadde 40 ku buli division okukola mulimu ogwo. Olunaku lw'eggulo Town Clerk w'ennaka wa Dr. Dennis Omodi mu nsisinkano y'abakulu ba KCCA n'obukiiko bwa Paalamenti obulondola ensaasaanya y'ensimbi z'omuwiwomusolo obunoonyereza ku nsimbi ezo yabulidde ababaka nti abakulembeze abalondi mu division y'ennaka wa okuli mmeeya w'ennaka wa Paul Mugambe wamu n'abalala baafuna ku nsimbi zino okukola omulimu ogw'okunoonya n'okuwandiisa abantu abalina okufuna ku nsimbi z'omuggalo. Batawuni kilaka abalala nabo bagambye nti abantu bonna abakola omulimu ogwo okuli ne bassentebe b'ebyalo bambega aba gavumenti n'abo abayingiza mu kompyuta ebikwata ku bantu abo be baweebwa ku nsimbi ezo abakulembeze abalonde mu bitundu bya Kampala kye bawakanyizza mu kakiiko ako nga bagamba nti kya bulimba. Mayor Paul Mugambe agambye nti ensimbi ezoogerwako obukadde 20 taziwulirangako n'akatono wadde nga yasose kuziwulirako lunaku lwa ggulo mu mawulire
na agama anti ebyogerwa wa tauni klaka Dennis Omodi nti yafuna kunsimbi ezo bichamu era bigendiridwa mu kumono ni dalinya interview mundo za bikolebwa atefu wane batatutegeza konga ngaba kurembeza balo ndevu abantu ekintu ekitali kiro twawulira buwulizi nti enkalala zaawandiikibwa ne ziwerezebwe wa minisita Nabbanja naye ku bya ssente tubiwulira nga ngalabya nyanzi nange kinneeraliikirira ate obweraliikirirwa okuba nti bwasoboka okwogera ekintu ekyo ate nga zitategeezanga konti nga nakawa twafuna obukadde abiri naye ngenda kumunoonyaako ndabe sente kiri abadde ayogerako era bwe ziba zirajja ziri ludda wa oba bwe ziba zaakozesebwa zitya kubanga nze nga meya ate era supervisor wa town clerk sinzimanyi nkeera sinaziwulira. Meya wa division ye Kawempe Dr. Emmanuel Serunjojo Wedembe nga isente waba meya bonna mu Kampala agambye nti ba town clerk balina okwogera gye bateeka ensimbi ezo bave mu kuwayiriza abakulembeza abalonde kubanga teri meya yenna yamanya kumayitire ga nsimbi ezo. Tuwulira mawulire nti baleeta obukadde abiri ku division ku lwa COVID naye nze ne bameya bange siwulirangako n'omu eyali azifunyeeko era bonna nabadde mbabuuza tewali n'omu yali azifunyeeko. Sente ezo bwe ziba nga zajja zaaweebwa ba town clerk naye ate ne ba town clerk bandibadde batubuulira nti waliwo ensimbi. Sente zisinga kati baziweereza ezandibadde zijja mu division bazitwala mu ofiisi za RDC kye baakola era na wano nkole y'okwagala okutuggyako obuvunaanyizibwa n'obukulembeze baleeta RCC najja ku division n'atuula mu ofiisi era town clerk nadda wabbali n'atandika okulagira okuwa ebiragiro byonna nekivanga kati divisions bazikwasa ba RCC indirectly. Sentebe waba sentebe bebyalo mu division ye Makinje Joseph Kasasira iranga ye sentebe wekyalo Sebagala muluka gwe Kansanga agamye nti newankubadde bakola omulimu gwa tendo okuyambako abali bakunganya ebikwata ku bantu tebafuna yadde nusu. Ekyamazima tuwulira nti waliwo sente zebagambe zebatuwafa abakola omulimu gw'okuteekateeka abafuna sente za Nabbanja abali mu bwetaavu naye wafu tezituukanga po zituzirabanga so ayina kasente kaffe akatuwe naffe tukolanga LOC tulemu kunyigirizibwa buli kaseera buli ekibawo ne batuliisa sente nga situzirabye so ayina akasente kaffe akatuwe tuyambe mutuwa akasente kaffe kubanga ddala tukeetaaga ate tulina kye tukoze kuba twayamba ne tuteekawo embeera ey'okuyamba abantu ne bafuna naye baba baleeta sente zidawudde miliyoni abiri abiri buli division nezaffe bazituwe sobole okufuna ngaabo abalala bebafuna. Okutwalira wamu ensimbi obukadde kikumi ze zaweebwa ekibuga Kampala okuwandiisa abantu abalina okufuna ku nsimbi z'omuggalo ezaakazibwako eza Nabbanja nga buli division yaweebwa ensimbi obukadde 20. Gavumenti yawadde kanisa ya Uganda tractor endala 5 ziyambeko mu kutumbula ebyobulimi mu kaweefube w'okukwasizaako abantu okwongera ku bungi bw'emmere mu ggwanga. Zino ze zimu ku tractor 10 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni ziyasuubiza kanisa ya Uganda ng'ayita mu kitongole ekya Nadizi n'ekinnaakyo ekya Operation Wealth Creation. Minisita w'ebyobulimi obunuzi n'obuvubi Franka Kajiji Tumwebaze bw'abadde akwasa ssaabalabirizi w'ekanisa ya Uganda tractor zino ku kitebe ky'ekanisa ya Uganda e Namirembe yeeyamye nti waakukwasizaako obulabirizi bwonna 37 bufune tractor emu okwongera ku zino 10 ez'abasuubizibwa pulezidenti. Minister Franka Kajiji Tumwebaze agamye nti newankubadde bannayuganda balina ettaka ddene kwe bayinza okulimira bannayuganda 75% ku buli 10 bokka be bajjumbira obulimi. Zino tractor president yazipledginga okuyamba emirimu y'obulimi okuyitira mu kanisa era nyebaza nnyo mu linnya lya president w'ekitiibwa His Grace n'aba bishop baffe okukwatira wamu ne gavumenti okulaga abakristaayo baffe ekyokukola. Leero nino mukisa kuwayo tractor zino ambulide betaganye endala kukavalinga at least tutekee mu buli diocese. Saabalabirizwe kanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu agamye nti abakristaayo n'abakulembeze b'eddiini basaanidde bajjumbire obulimi n'obulunzi naddala mu kiseera nga amasinzizo gakyali maggale. Era ng'ekkanisa tumanyi mu basasulanika ekyokubiri esula 3:10 agamba oyo atakola n'okulya taalyenga kale n'okukola kya bwa Katonda kubanga Katonda kiyakola ku lubereberye omuntu yamutonda Adamu ne Kawa yamuteeka mu nnimiro mu lusuku n'amugamba lima kaakati nno omuntu atakola ng'ayagala bya bwereere oyo atateekeddwa kuba mu nsi muno.
amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basafama. Klabu ya Vipers ekuchangira mu ligi ya binywera ya Uganda Premier League etisizatisiza okwamu kaimpaka za Uganda Cup singa ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekyafufa tekyongezayo nnaku zigenda kuzanyirwako omupiira eja semifinals eja Uganda Cup. Mbaluwa Vipers jewandikida akulire byokuteekateeka impaka mu kitongole kya FIFA ngiyetekeddwako mukono akulire Emirimu mu Vipers Simon Peter Njuba. Abakulu mu Vipers Bagala FIFA iyongeze impaka zino zitandike nga 3 omwezi guno okuwa klabu eno obuddo okweteekateeka. FIFA yakakasizza nti mipiira egy'oluzannyo lwa semifinals gyakuzannyibwa wakati w'ennaku z'omwezi 19 nenga 3 mu omwezi guno. Kyokka Vipers ewakanya ekyempaka zino okutandika nga 19 kubanga abasanyi baayo bakyali mu luwummula olugendo okuggwaako nga 26 omwezi guno. Vipers egamba nti yeetaaga n'obudde obuwerako bwa nnaku 14 okukebeza abazanyi baayo COVID-19 nga bwe balagiddwa FIFA newankubadde FIFA kilabu yazuwadde nnaku 10 zokka. Ku mutendera guno Vipers akalulu kagisudde ku Police FC atenga Bull FC yakuzannya ne Express FC mukwano gw'abangi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Gavumenti ya Kenya ebyokwegayirira abantu ebivuddeko buli mukozi wa gavumenti aweereddwa nsalesale wa nnaku 13 zokka okwegemesa COVID-19 ate akikola agenda kubonerezebwa. Ekiragiro ekifulumiziddwa akulira abakozi ba gavumenti mu Kenya kiraze nti abakozi ba gavumenti omuli n'ab'ebyokwerinda bangi ebyokwegemesa COVID tebabirowoozaako n'akatono ate begutuuse ku basomesa ne gujabagira. Gavumenti egamba nti ekizudde ng'abakozi baayo bangi bakozesezza COVID ng'omukisa okusiiba eka nga beebase engeri gye kiri nti gavumenti yasigala ebasasula emisaala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Esigali ya Uganda damu zilisazeewo nti ku bbalaza ya sabiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 16 lwe ligenda okutandika okuwulira emisango gyonna egyekuusa ku kulonda okwaliwo ku ntandikwa y'omwaka guno. Paalamenti ya Uganda eyisizza ensimbi obukadde 50 ezinaasaasaanyizibwanga ku buli mubaka wa paalamenti ng'avudde mbulamu bw'ensi eno nga ku zino ensimbi obukadde 50 kuliko ensimbi obukadde 10 ezigenda okusaasaanyizibwa mu kuzimba n'okuyoyota entaana ng'emitwalo 30 gya kusima busimi ntaana. Omukago ogutaba ebibiina by'obufuzi ebiina abaka mu paalamenti ogwa Ipod guwanjagidde gavumenti ya kuno esse ku bbali obukyayi n'enjawukana by'erina ku kitongole kya Democratic Governance Facility ekikkiriza okuddamu okukolera mu ggwanga lino kubanga kye kibadde kiwaniridde emirimu gy'ebibiina by'obufuzi n'ebyobwannakyewa mu ggwanga. Gavumenti ya Kenya ebyokwegayirira abantu ebivuddeko kaakano buli mukozi wa gavumenti aweereddwa nsalesale wa nnaku 13 okwegemesa COVID ate akikola agenda kubonerezebwa. Bannaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musasizi Nsubuga agunde gundo omuterega.